Kuno, gwe mukisa gwolina, okula kono rutimbe gagadde, Nice TV, eno nyaba kugwo, mubwa chitunzi, ngeroli nobu manyirivo, no kuagala, kumulimu gwokola, leta CV yo, kuofisi za Nice TV, ezisangibwa, emachi ndia kusarama road, kumayanja stage, okutandi kakati, okuma ngabiri mumukaga February, bili abiri mwesatu, olino kubango ulabika bulungi, erango olimwesi gwa, nganecho chogendo kola, olimu malirivo, erango olin experience, tosuhu mukisa guno. Nice TV, tulina work.